Gwanga libaita Ukraine wakati mubutakanyo bugenda maso wakati we gwanga libaita Russia awuliriza ne gwanga libaita Ukraine mubusamba tokomaze emyaka ejibangirwe deddala munafe nga bukyagenda maso kungira okutambula era bukyanga olutalo lutandika wakati wensi awuliriza eyitibwa Ukraine ne Russia enaku kati zingidde enaku bitaano mwatano munaana bukyanga olutalo no lugenda maso kungira okubalukirawo ddala n'okutuuka munafe olunaku olwaliro waliwo okutuuka amaanyi mu gavumenti y'omukulu gwe bayita Zelensky akulembera ensi gye bayita Ukraine anti wiiki ewedde abakugu baazuula nti waliwo ddiiru ne mission ebadde ekolebwa okuwamba omukulu no gwe bayita Zelensky omuwambo ku mujja mu bukulembeze bwalimu olunaku olwaliro okusobola okuyambako mu kulaba nga ensi eno munnaffe yongera okutebenkera omu ku bambegaaba eggwanga lya Amerika yavaayo n'agamba nti waliwo olukwe olwali lukoleddwa era nti olukwe luno lubadde lugenda kubeera omu banga lya wiki satu okusobola okuwamba omukulembeze wa Ukraine gwe bayita Zelensky okumujja mu buyinza olonno bannamagye abanaaba baze mu bukulembeze okusobola okutuula ne Putin owa Russia bateese balabire ddala awuliriza bateese balabire ddala munafe awuliriza nga basobola okukomya olutalo munafe balimu era amawuli agamugalaga nti minister wa defense ow'eggwanga lye bayita Ukraine abadde mu lukwe luno olwakagala okuvuunika mukama we gwe bayita Zelensky mbukulembeze awuliriza bw'aliko olunaku olwaliro era nga bagamba nga baminisita ne bannansi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine tebakooye olutalo luno olumaze ebbanga lukyagenda maaso okwongera okutambula era ekyasinze okugenda nga kinafuya bajeno mu magye ga gavumenti eggwanga lya Ukraine awuliriza ne baambasada saako ne baminisita ye ripooti yafulumye okuvamba ku gobajeno b'eggwanga lya Amerika ababadde bano ngereza ku lutalo era ne balabula ne bagamba ndi kikafuwe Amerika n'ensi z'erina tezisobola kugoba Russia mu Ukraine era nti ensi za Bulaya tezisobola kuwangula Russia mu gwanga lya Ukraine ebbanga lye banamala nga bakyagenda maaso munafe okwongera okulwana era nti n'omukago gwa NATO gwafulumyawo ekiwandiiko kye buvuddeko katono ne gulabula ne gugamba nti Putin nchigenda kubera kizibu nnyo okumuwangula n'okumugoba mu nsi eno gye bayita Ukraine awuliriza mu mbeera nga bwekyagenda maaso munafe okwongera okutambula bagambye nti Ukraine kumpi ekyasaaga busaazi nti gavumenti gwanga la Russia yo kennyini olutalo luno eyagala kulutwala mu ngeri ya kasoobo ya mpola mpola okumala ebbanga munafe eriweredde ddala era nti bakimanyi bulungi nti Amerika tesobola kulwana lutalo lwakumala myaka giwezeeko era ndi kino awuliriza kyekyongedde okwangu genda maso kwa ukuwa Russia amanyi nesigala ng'etambula mpola mu lutalo luno olunno embeera nesobola okutambula balemererwe embeera yo kennyini ogenda maso kungera okubeerawo ddala era kigambwa nti waliwo mission eyali ekoleddwa mu kusooka ey'okusobola okutemula omukulu gwe bayita Vladimir Zelensky akulembera Ukraine wabula nti eno mission oba ddiiru negwa butaka era nti yabadde kiddako kibadde kyakumuwamba era nti wadde yagobye minister wa defense tekinnaba kukakasibwa bulungi obanga ddala obukulembeze bwe bukyali seefu n'akamu olw'ensonga n'ensi ezimu zitandise okugenda nga zimuviiramu ddala ndi sente zonna ezivudde mu ggwanga lya Amerika n'ebyokulensa ebiva mu ggwanga lya Amerika mbawunyo kyamaanyi kyebyakoze mu lutalo awuliriza luno munnaffe nga bwe lugenda nga lwongera okutambula era nga kigamba nti omukulu gwe bayita Zelensky akulembera ensi eno bwe yakizudde nti waliwo mission ey'okumuwamba okuva mu bukulembeze era nti ne minister wa defense yabadde ayitibwa Oleksii Reznikov yekennyini abadde mwali mu mission abadde amanyi buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso nga kyongera okutambula era ng'onnaku lweggulo bw'atyo omukulembeze yagobye minister wa defense abadde munda mu ggwanga lye erya Ukraine n'amusikiza minister omulala kati ali mu bukulembeze buno gwe bayita bamuyita Rustem Umerovu yekennyini yazze mu bukulembeze buno wakati mugenda maaso okwongera okutambuza byonna wabulamba kugubagamba nti bwe kibanga ddala kituufu ekyayogeddwa nti minister wa defense mu gavumenti eggwanga ly'omukulu ono abadde ayina mission y'okwamba mukama we nga yeegasse n'abamu ku bakulu mu majje munda mu ggwanga ero bagamba tekigenda kuyamba kutaasa bukulembeze buno olw'ensonga nti obukulembeze bwa Zelensky bwongedde okufuna enjateka ez'amaanyi n'obutakkaanya obw'amaanyi obuli mu baminisita ne baambasadazi
awuliriza munafa abatali bamu eraba mbaga mante Kyagobezza minister ono nti yajje ebyama bya government n'abyanika mu mawulire bwe yavuddeyo n'agamba nti ensi za Bulaaya zaakateeka bilioni 10 eza dola wakati mu lutalo luno n'empawo konna kavudde mu sente nnyingi ze baakateeka mu lutalo luno mpawo kyonna kyagenze maaso awuliriza okwongera okutuukibwako era nti gavumenti eggwanga lya Amerika yalagidde omukulu gwe bayita Zelensky okugoba minister wa defense ono olw'ensonga nti yabadde ayanise gavumenti y'omukulu gwe bayita Joe Biden n'amwanika wakati mu bannansi ba gavumenti eggwanga lya Amerika awuliriza wakati mu sente empitirivu ennyo ze baakateeka mu lutalo wabula ng'ate mpawo kyamaanyi kyakoledda mu lutalo luno awuliriza boka nnyini mu mbeera nga bw'etambula na buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza mu nsi eno munafu olunaku olwaliro wabula wadde bw'ebito bikyagenda maaso nga bitambula kigamba nti minisita wa defense abadde w'amaanyi majja g'okutaka n'ag'omu bbanga munda mu ggwanga eryo olw'ensonga nti Zelensky abadde atambula eggwanga n'alivaamu n'alirekera minisita ono n'agenda ng'atambula okuyingira munda mu magye ne mu ddwaniro okwongera okuzza mbalwanyi amaanyi kyandireeta obuzibu n'obunafu obw'amaanyi mu lutalo munnaffe nga bwe lugenda lutambula wiiki ewedde lipoota yafulumizibwa ng'eraga ng'abamu ku balwanyi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine bwe chaye bubako yo olutalo era nga bagamba nti basala amagezi gonna wabeerewo okuteme empenda ez'okutula ku mmeeza emu ne mukulu ne Putin okwongera okuteesa bino byonna ebiriwo okusobola okuggwerawo ddala ne olutalo okusobola okukomekerezebwa olwo buli kimu kitambule bulungi nga bayise mu kutula ku mmeeza emu okuteesa okumalawo byonna munnafawuliriza ng'ebino genda maaso okwongera okutambula wabula nti Zelensky ne gavumenti eggwanga lya Amerika erikulembera Joe Biden bakyaganya okukkiriza okutula ku mmeeza n'omukulu gwe bayita Putin wadde gavumenti eggwanga lye bayita German ne Bungereza ne Bufalansa bagamba nti ky'ekiseera omusajja tutule naye ku mmeeza emu olw'ensonga nti buli kimu kyonna kye tukola kikyanganya okugenda maaso okwongera okukola obulungi bwe tunaaba tudde ku mmeeza emu twolekeddwa obuzibu bw'amaanyi wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza munnaffe ne bwe kitambula mu lutalo luno awuliriza lwe balimu olunaku olwaliro era nti waliwo okutya okw'amaanyi nti okugobebwa kwa minisita ono wa defense akuyinza okuvaako obuzibu obw'amaanyi mu lutalo n'ekiwarasha okusobola okuwaguza obulungi awuliriza n'okwongera okuyingira munda wakati mu kugenda maaso okwongera okulwa na wonna na buli kimu kyonna wabula nti wadde bw'ebito Ukraine nayo kennyini ewewaanye n'egamba nti yafunye ebyokulwanyisa eby'amaanyi emizinga egikubako ewala yasobodde okugifuna era kati gikola bulungi mu kuwanula mu bbanga ennyonyi za gavumenti eggwanga lye bayita Russia ezeebongera mu bbanga kumbi buli kaseera mu bitundu awuliriza ebitali bimu era nti wadde bw'ebito munnaffe awuliriza nga gavumenti eggwanga lya Ukraine mu butongole yeewaanye n'egamba nti ewanudde mu bbanga obunyonyi bodroni obwevuga bokuba gavumenti eggwanga lye bayita Russia obunyonyi 17 bonna ebukubye n'ebussa ku ttaka ng'ekozesa emizinga gye yafunye okuva munda mu ggwanga lya Amerika ekika ekya Air Defense System gye balina munafu olunaku olwaliro omumyuka wa minisita wa defense munda mu ggwanga lye yakenya abadde annyonnyola agambye nti bajja genda maaso n'okwongera okulwana obulungi n'ennyonyi zaabwe zino ze banfunye okusobola okuwangula olutalo luno n'ogenda maaso okwongera okwerwanako mu lutalo awuliriza lwe bali munnaffe olunaku olwaliro era nti ennyonyi zino ez'ekika kya drone bazikubidde mu kitundu kye bayita Odessa zibadde zitandise okugenda nga zikola ebikwekweto awuliriza ebitali bimu mu bitundu eby'enjawulo zokka ennyini Ukraine n'ezikuba ku ttaka zonna obunyonyi drone 17 Ukraine yeegambye nti ewanudde mu drone bwa Russia 17 mu bbanga n'ebusa ku ttaka Ukraine awuliriza egambye nti ewanudde drone za gavumenti eggwanga lya Russia 17 mu Odessa awuliriza ezitadde ku ttaka ekozeseza ki ekozeseza Air Defense System munnaffe ze basobodde okugenda maaso okwongera okubawa gavana atwala ekitundu kye bayita Odessa bamuyita gavana Olega Kipa yakanyini babadde annyonnyola agambye nti bino bibadde mu district bagiyita Izmail district wabadde bino byonna nga bigenda maaso okwongera okukolebwa n'okusuula ku ttaka buli kimu kyonna munnaffe awuliriza nga bwe kibadde kigenda maaso okwongera okutambula munnaffe buli kimu kyonna era amangu ddala
dala Russia wetege dente drone za yukumina musambu awuliriza zona bazi ye kutaka Russia netabuka nesitula enyonyi zayo enwanyi awuliriza nesitula enyonyi zayo enwanyi nezikuba amata agempingu aga government gwangala Ukraine naba jasa bagaba deko chiga matu walinomu avudeko kumato gano bona munafe basanyewo irante enyonyi za Russia zimutasuba zisobodo kurumba umaru kwa government gwangala baita Ukraine munafa awuliriza nezikuba amato agempingu ngakola ya gwangala America gona agabadde okubula kasim mpawo na limu lyo na livuddewo mu kitundu ekyo Ministry of Defense awuliriza bwetu bwegende maso kongera okulambika era nti Russia ekozeseza nadala awuliriza enkambi egye bayita Russian Burakasi Fleet esobodde okubuka kenyonyi nezirumba awuliriza nezikuba amatu bagaita Willardis amatu bagaita Willard gabadde ga government gwanga balita Ukraine gande gamu tawana nnyo mukudukira ku mazine mukurwana gonna rwashe gasanyizawo awuliriza wakati mu buli kimu kyonna munafa awuliriza amatu gano gakigamu anti agayimpi nga badde ga katikiro nga gakaleta gagenda kweyambisa okukola omulimu ogw'amaanyi munafe gonna Russia esobodde okuba nti egasanyizawo era nga kigamu anti Russia ekozeseza enyonyi zaayo ze bayita SU-30 zokka nyini esobodde okulumba n'ezikuba akaziku nezirumba nga zibukwa nga ziva ku ludda lw'akazi nga bayita Snake Island wanuwa kazinga kali kuliu yanja walita bulaka siba kaita Snake Island ze wonge demo kazinga koke nyini okumpi no mwaru kubaita Odessa mochitundu chegwange eryo okulirana nga yolekere nsi jibaita Romania saidi emweyo awuliriza bino byonna munafe webigenze maso okongera okubeera ddala era nti wakati mbyonna Ministry ya Defense egenze maso okongera okakasa nti Russia yongedde amaanyi wakati mu kunuuma nga ekozesa ennyonyi amantu gano kigamba nti kubaddeko abajasi ba gavumenti gwanga lya Ukraine bonna tekuli n'omu avuddeko bonna Russia gasuddeko bom kigambibwa nti gonna ne gakka wansi mu mazzi ne gabulirayo gonna egakubye ne gassa wansi mu mazzi n'abagabaddeko Ukraine ekyasirisa okujja ebyama byonna nga bitambudde wabuna gavumenti gwanga lya Ukraine kakasa nti amaato gaayo bagakubye n'abagabaddeko gonna Russia Ministry of Defense egambye nti buli limu kubaddeko abajasi bonna tokoni omu avuddeko bakiddewo mu mazzi wansi awuliriza nga embeera munda mu gwanga lya Sudan ekyaganya okuteerera anti okulanagana okw'amaanyi mu kibuga Kalitumu ssaako n'ebitundu by'eggwanga lya Sudan ebirala ebyenjawulo akubadde kukyagenda maaso n'ebukeeridde ku makya munnaffe ag'olunaku olwaliro obutabanguko obuli munda mu gwanga lya Sudan bwatandika mwezi ogwokuna omwaka guno wakati wamu n'amagye ge bayita Jeno Hamudan Dagara akulembera kabiina k'abalwanyi akayitibwa aka Rapid Support Forces nga wali wamu n'omukulembeza ali mu buyinza ayitibwa Jeno Burhani awuliriza mu kusukomo gw'okw'amaanyi okukyaliyo leero era kati omuwendo gw'abantu abakafiira mu kulwanagana kuno munda mu gwanga lye bayita Sudan gweze gw'abantu 37 era ng'olunaku lw'eggulo we lwazibidde abantu abadde bakafa mu kulwanagana okuli mu nsi eno gye bayita Sudan baabadde abantu 25 wabula ku makya g'olunaku olwaliro omuwendo awuliriza gweyongedde era nga wakati byonna waliwo n'abangi abagende ku bisago eby'amaanyi wabula ng'abayekera bano aba Rapid Support Forces baninya gavumenti n'amagye ga gavumenti okubalumba n'ogenda nga sura kobo mu bitundu awuliriza ebitali bimu mu busamba tuko wa manyo buliyo iranga bannansi bongedde okudduka okuva mu nsi eyo eya Sudan ogenda okubudama mu nsi endala okusobola okuwonya obulamu bwabwe wakati mu busamba tuko wa manyo bugenda maaso nga nensi z'abawarabu ziteme empenda okulaba engeri bagenda okumalawo dduka dduka ono n'okulanagana okw'amaanyi okukyali mu nsi eno munnaffe gye bayita Sudan iranga gye buvuddeko bw'ati omukulembeze w'ensi eno Sudan bamuyita Jeno Abdu Fatah Burhani yakyaddeko munda mu gwanga lya Misiri n'asinkanamu n'omukulembeze wa Misiri gwe bayita Jeno Abdu Fatah El Sisi ne bongera okuteesa mu ngeri gye bagenda okumalawo embeera y'okusikomo gw'okw'amaanyi mu nsi eno awulirize ya Sudan era bwe batubakanyiza ne bagamba nti batera batu batekeddwa batule ku mezemu
okwongera okuteesa balabe engeri gye bagenda okuzza emirembe mu nsi eno kubanga Sudan egenda kugwerawo ddala awuliriza olw'obusambattuko obukyagenda maaso era obuli awuliriza mu Sudan munda munaffe bukyanga butandika era bw'atyo Jeno Abdel Fattah El-Sisi owa Misiri asaba Jeno Burhani wa Sudani n'amugamba nti ayina okwekuba mu kifuba akkirize atuule ku mmeeza emu ne munne gwe bayita Jeno Dagaro olwonno embeera eddemu etambule bulungi embeera eddemu etambule bulungi dukaduka ono awuliriza okusobola okugerawo ddala wabula amawulire agava era mu Sudan wadde okulwanagana kuno munaffe kukyaliyo era omukulembeze wa Sudan abiteddemu engatta ayolekedde ekibuga Juba ekyeggwanga lye bayita South Sudan agenze okusisinkanamu omukulembeze wa South Sudan Jeno Salva Kiir niyo okwongera okuteesa balabe amakubo ge bagenda okutema addukadduka n'okulwanagana mu Sudan awuliriza munaffe okwongera okugwerawo ddala era Jeno Abdel Fattah Burhan ye ssentebe wa gavumenti eri mu bukulembeze munda mu ggwanga mu kibuga Juba agenda kusisinkanamu n'abakulu abalala b'enjawulo okuli omumyuka w'omukulembeze wa South Sudan awuliriza mu kibuga Juba abateesigaje balabe engeri gye bagenda okukomya embeera eno ey'okusika omugwa okw'enjawulo okukyaliwo wakati mu bunkenke obw'amaanyi awuliriza munaffe buliwo era kigambwa nti waliwo n'akabinja kabamukwata mundu akabalwanyi akabadde kalwana baagala kutandika kuteesaganya nako okwongera okutema empenda abalabe kye bagenda okukola olwo nno Sudan esobole okutebenkera n'okuva mu kulwanagana n'eddukadduka ow'amaanyi ali mu nsi eno gye bayita Sudan munaffe olunaku olwaliro era ng'emmundu ekyatokota era nga gavumenti eggwanga lya Sudan ekozesa nnyonyi ezigenda nga zisuula bbomu kumpi buli katundu konna mu kibuga Kalutom awuliriza ekikulu ekyeggwanga lya Sudan ekyongedde okuleeta obuzibu bw'amaanyi kwe kubanda ekibuga kino kye bayita Kalutum ssaako n'ekiddako kye bayita Omdurman bikyali mu mikono gy'akabinja kano ke bayita Rapid Support Forces kano nno awuliza kaduumirwa omukulu gwe bayita Jeno Hamdan Dagaro yakayina mukulembeze mu ngalo ze tan n'okutuuka munaffe olunaku olwaliro era bukyanga busambattuko ono butandika okuva nga 15 mwezi ogwokuna abantu abali wakati wa 8 n'omutwalo be bakafira busambattuko buno wabula ate nga bali wakati w'emitwalo 2 n'ekitundu be bakalumizibwa mu busambattuko buno n'abasukka obukadde 3 n'ekitundu be bali mu kubundabunda olw'obusambattuko buno munaffe obukyaliyo era obukyatambula n'okutuuka munaffe olunaku olwaliro anti enteesaganya zonna ezibadde ziteekebwa okukomya okulwanagana kuno zibadde zigwa butaka era baatuulako ne mu kibuga kye bayita Jidda mu ggwanga lya Saudi Arabia mbawo kalungi konna kaavaamu awuliriza mpawo kalungi konna kava mu kutuula kuno mu kibuga kye bayita Jidda mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia zonna zaagana okuvaamu akalungi emmundu n'eddamu n'esekebbukira ddala n'okutuuka leero ekyagenda maaso awuliriza okwongera okulaba ddala nga bw'eri bw'etyo ekyagenda maaso munaffe okwongera okutambulira ddala wabula wadde bw'ebityo bwekyagenda maaso nga bitambula omukago ogutabamu agagali ku kitundu ky'obuvanjuba wamu n'amasekati ga Afrika ekiyitibwa ekya Iga nakyo kiri mu kutema mpenda okuddamu okutema empenda ez'okuddamu okutundira emirembe egiri munda mu ggwanga lya South Sudan n'okwongera okugimalawo omwezi guli Igadi baatuula mu kibuga kye bayita Addis Ababa ku lukalu lwa Afrika mu ggwanga lye bayita Ethiopia n'empawo kalungi konna kaava awuliriza mu meeting eno yatuula munda mu ggwanga lye bayita Ethiopia mu Addis Ababa ey'okukomya byonna ante enjuyi zombi oludda lw'abalwanagana mu Sudan olwa gavumenti n'olw'abayeekera mpawo n'omu yasobola kujja mu lukiiko luno era bonna ne bawakanya enteekateeka z'omukago gwa IGAD okusindika amagye amakomaddembe mu ggwanga lya Sudan okwongera okuyambako ekyongedde okuleeta obuzibu mu luta luno kwe kuba nti abakulu bano bombi omuli Jeno Burhan ne munne gwe bayita Jeno Dagaro bonna tebakkiririza magye magwira kujja ku ttaka lya ggwanga lya Sudan bakaba nti bo basobola okumalawo enjawukana n'obutakkaanya bwabwe bo kennyini nga basobodde okutuula ku mmeeza ne buli kaseera emmundu awuliriza etokota mu Sudan bantu bangi obulamu babufiiriddwa bangi eggwanga balidduse awuliriza ku lw'okulwanagana kuno kwennyini era kigambwa nti abadduse munda mu ggwanga lya Sudan olw'olutalo baddukidde mu ggwanga lya Misiri awuliriza n'abamu baddukidde mu ggwanga baliyita Chad awuliriza abamu baddukidde mu ggwanga baliyita erya Ethiopia wakati mu busambattuko buno awuliriza obukyatambula n'ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa ku bantu ababundabunda kyongedde okulwanjanira ensi awuliriza ezitali zimu okwongera ku bungi bw'obuyambi ne bagamba nti buli lukya abantu ababundabunda mu ggwanga beeyongera kubanga enkambi z'obundabunda
ziyingidde mukati abantu abawerera kumpi awuliriza abantu omukadde nga bubiri n'ekitundu abali mu nkambi z'ababundabunda awuliriza mu kitundu ekyo kyennyini ku buli ekimu kyonna nga bwe kigenda maaso awuliriza okwongera okutambulira ddala ne gavumenti eggwanga lya Chad egavumenti w'etuuse etandise okugenda nga eremererwa okusobola okulaba nga eyongera okuwuddamya abanoonyiboobubudamu abadduka okuva munda mu ggwanga lya Sudan ne basaba nti waakiri ekikolebwa kikolebwe olutalo luno okusobola okunyumirira olukyatambula era olwongedde okufuuka ekizibu eky'amaanyi wakati mu busambatuko obuli mu nsi eno gye bayita Sudan n'okulanagana okuli awuliriza mu nsi gye bayita Sudan ku lukalu lwa Afrika bwe byonna nga bigenda maaso awuliriza okwonga okutambula naddala mu kitundu kyennyini.